Mukutu gwa Uganda byogere akwoli yonaje sinziro kwate ngo tweba nyebali didala kuzo subscribing go sharing go commenting asa kuno kwinso kutugwa Uganda byogere nze kakalaamu de answer isa aliko camera tambla ne beef organic natural health product tutambla ne kanya pound shop store tambla ne shake kamili kakomo tutambla ne club son x web seeker no kubajukiza account we South Africa 15 mwezi gwe 10 tidia jazmina jam chifo cha mawa mran burger bitutambla na pompola mpola ogeza kukubata tukutuka ko mu sio na osinziro kupate ngo tulaba mpola mpola nalinda ba channel ya Divosh nenda ba omuchala gwa badda following naku zinozo na zonna amanyidwa nga karo nga inako no musajja bambinga alabiko kubanga enako emuyinzi ruwo mochala ya filide mu buwarabu eyo bintu bisingeza ko bigatagatira sibitegera sinzira kumvubuka agamba nti omwala yanywa amazi bamuwa amazi mubali bataipinga we bati deni awo natani ko kuluzinga mpola nakirira Tiyadangu. So story yo maze banga nganjugoberera okuva lwe bagisa mu maulire nganjiraba naye kitufu tugane tukirize omukyalo no bamwa advise info bani bonna abamu reading okutuka we yafira botunulira obutambi obujja abanna maulire bwe balaga tv ze bukuba nawe ne bwoba gwe olaba nti omuntu ayogera byonna byayogera alinga aliko ekizibu ekyo kulogebwa mind yeteris mombera antu ngo muwala mukate mu butambi Yesu njija nebirala byonna byayogera ochegera so omuntu ali mombera bwetyo nze mbalabye nnyo baganda bange tubajje mu omani tubajjewa neto yinza mu advise nti duka mu nyumba toyinza kulaba muntu atali mu senses ze no more advice ya kulowoza nnyo kuba okimanyi omuwala ono yafiira mu nyumba yadduka mu nyumba ya babosi be n'agenda n'afiira mu kiyumba nga bw'olaba kino kikonsesaiti kyovuga nti ne medical report ekugamba nti empewo bamusanga yannyogoga enjala osegera kati toyinza kuddira muntu kumuwa advice nga ali mu state bwetyo nze nina wenzikiririza nengamba nti bobo gamba nti bagenda kukutta beerawo kubanga ne simu yo girinawo ensobola okufunira ekyaliko ne ka wifi ne buli lwowo omuntu atali mu senses za advice yakudduka mu nyumba agenda kweyamba atya gyalaga video ezo omuwala ze yali alikodinga n'ebigambo bye byali bibamala bumaze okutegeera ki omuwala ono kyali mbeera ki gyalimu obudde buno osegera abamu bajja kulowooza nga bwe baagala nenze nkuwa from reality nze nina cases zenfunye olinaga bakama bange bagenda kunzita bampadde obutwa bankoze bwe bati n'olaba nti omuntu ono tali mu senses ze toyinza kumugamba nti duka mu nyumba asobola ogwa mu motoka wali waba nyina fewe babeera awo ngalinga alike kimugoba okitegeera baba no bangoba yabalaba na egwe tokola ki tobalaba omuwala bwagenda kunzita yalaba okumuta na egwe tokola ki tokulaba kati waliwo banyina fero babeera mu mbeera eyo waliwo babeera nga bali omusiiki waliwo obwongo lwe bubanga bukoze ki nga buvuddeko okitegeera kati gwo mulamu gwayinza okutegeera nti omuntu ono nina mu advise bwet waliwo omuntu lwabeera mu kifo nga ali mu kifo nga mwe muyina okumusanga okumuyamba nga toyinza kutekinga step afirizingira nga buli kimu kyoyina okumugamba gumiikiriza koza ali mu state nga tayinza kukola decision naye waliwo omuwala ya advising nga duka mu nyumba kati ate duka mu nyumba simayi polisi ngo bababa no bajja ebiseera ebisinga nze mbirabyeko ng'omuntu aba avuddeko buvi na wano wekirite tugandi mu buwala bwokka nze nayinanga ne bannayibabanga eri nga tukula nga basiba abantu ku miguwa mizimu gimuli nnyo mutwe guvuddeko oluusi okutya kusobola okukireeta kyonna ekyaviiriddeko muwala ono okufa bonna ababadde ku keesi eno baamu advise nze bubi okitegeera kuba yabadde mu nyumba ya bossi we simu agiina nga kwakubira ki enduulu nti bannange mu nyambe naye olw'ebigambo bye byabadde ayogera okukwe mwandisinzidde okumanya omuntu ono ali mu state ki era tumuwadde advise ki nze waliwo olw'enzikiriza omwana ne sitamuwa advise yonna yakuva mu kifo ne mpressurizing a company okitegedde
Pressure nengi teka onga mulamu. Dani okumuga manti duka nga simanyi jagenda na kudukira. Kubanga, audio ezimu zigamba. Nti bamu advise aba family, baba family, baba organization. Nti bamu advise. Nga abagami nti bagenda kunzita. Nibamu gamba duka munyumba. Omutu bwatuuka mu state bagenda kunzita. Arekerawo n'okulya. Obanga kituufu, obanga waliwo ekimuli ku mutwe. Oshitegeera? Kati gwe bw'omuadvise nti duka. Ajja kugenda ye kukume mu kiyumba bwati asirikirawo yalabanga alina abamugoba. Naye nga mwakisho sense omuwalabu nga yagadde okuttira ewuwo yayinza okulekera essimu. Nkyo communicating? Munyumba ya bosi wenga ne wifi alina. Balije bamuwera advise nti duka munyumba. Omuwala bamusanga munyumba nga afudde. Omukyala. Oshitegeera? Ne ngalwaje twandibadde basale bwe tuba tuyamba abantu embeera zino ez'abantu abali ebweru ziri very sensitive. Oyinza okuwa omuntu advise n'ekuleetera obuzibu. Gwe gwakkiririzaamu agambye edduka naye nga gw'ogamba nti edduka ekimuli ku mutwe si yeye. Okitegeera? Omuntu n'akuweereza n'akatambi owulira by'ayogera tekikumala kutegeera nti ono talimu sensezi ze. Yes, alina okubanga wabaddewo obuzibu. Buyinza okuba bwe bwamuleetedde okuvaako. Naye toyina kwegattako kumuwa kukola decision. Nze nalina omuwala gwe najja mu Omani. Mu biseera bya lockdown nga n'ennyonyi tuzibookinga na embassy. Naye ng'omuwala kyokka nga booking yaayo okuteekako. Embassy erina okuweereza ka certificate no, ya process. Ositegeera? Ate oyina okugula ate ogizza eri bakuweereza ebiringa certificate ate k'ogenda okulaga eri ate presentinga COVID zo omuwala nga buli nnaku agamba leero sisula omuwala bw'agambye sisula baba no bajja nemugamba negumiikiriza olwokatikati katusabeko kati omuntu abeerako ebizimuzimu ebyo abawalabu babeerako ebizimuzimu balina ebizimuzimu byabwe ekyokubiri waliwo n'omuntu asooka n'atuuka mu mbeera gy'atategeera kati bw'otunda yasoola y'omuwala bantunze mu nnyumba gye bantwala simanyi omuwongo busobola okuviirako awo naba nga takyategeera bannyinaffe bakomyewo wano nze entebe bankubira nnyo ku kisaawe jangu ono nono Kayanja ogenda kwa omuwalabu huyu yangoba bagenda kunzita bantrakingira ku simu okitegeera embeera ezo naye olumutwala mu lihaabu wali ne bamutwalako emulago week says ne bamutwala ebutabika week says ng'akoze ki ngaze munomoza ne siyinza kugamba mwana ali mu mbeera eyo ntibuuka mu nnyonyi okitegeera so n'engeri ki gye twadvisinga abantu baffe nga bali bweru kikulu nnyo. Bw'olaba omuntu ng'ali mu mbeera teyeetegeerera ebigambo bye byokka bisobola okumanya nti ono omuntu gw'omugamba dduke wanga tasobola na kufuna uba. Koza akulaga bantu akingira ku simu bwe yazizaako requestion ate ne bagimanya bannaife nna tulina amasimu nzizaako nti essimu omuwalabu n'amanya wendi. Okitegeera? Gwe bw'ogizzaako wano ddala abaatoloka temubeera na masimu. Tibamu tracking ate simu ate bakoze bati so embeera ali ko kubanga omusajja ono naye yali 200 and you one kubanga omutunulira bo tulabe nekati omuwala bagamba nti nadduka mu nyumba naafira muki mu kiyumba era bye video jasemba yo kulikodinga nti ali mu kiyumba wano wenne kwese naye babo bajja bo ba company baliwa bano benne kwese naye company jeri ne company zinazo. Lwaki bwe mumanya omuntu ali mu mbeera bw'atyo temutumawo office kumuggyawo. Omanyi tulina problemu emu bye binnansi. Toyina ngeri gy'oyinza kukakasa muwalabu nti ono tali mu sensezi ze. Oba aliko emizimu gijyo bagyewaabwe. Kati ye alaba ng'omuntu eyeekoza baabumanyira nti bubaddi bw'abaki? Baba na Uganda kumba omuntu mu butuufu tasobola kukola alina ekyamwambadde. Kati ye n'abeerawo ng'amupushinga okukola. Ngabera ngamunyigiriza ninga ate kituufu tali mu ki musensezi ze kati ne kampani ne zitakitegeera mangu oba ne zitakola kimala lwaki omuntu mumulaba atuuse n'okwogera bitakwatagana temumujjawo okudda ku woofiisi omwana nze era mbagamba nnyo abaama kampani omwana atandise bawalabu bangu bamizimu jingo bobigattagatta mulaba tebikwatagana lwaki tadda mu woofiisi omuntu we tolaba nti sensezi ze ziba teziriiwo. Kuba bw'anaafuna wazi n'addukaawo agenda kudda afiire walala nnyo. Okitegeera? Kubanga abeera mu mbeera nga buli omu yenna amutya.
Oshegera kati ne webuza abagambanga duko mwala bamuwada advice za duka yekwese mu kiyumba awoza onangoba yalabanga abantu abamugoba. Sisubira mwala bwa yagala kutta na kulekera simu. Nokola video esoka ne kitwala wiche so communicatinga. So baganda baffe tumanye states ze baba balimu. Bolabo omuntu nga ayogera bitakwatagana Yesu nzija Yesu nzija. Lwaki tomugamba kugumikiriza? So company was after okukola ko season zene zo kuzo mulambo wano. Company yakoze che inokolo kuzo mulambo era ne gukoma wano. Company yakikoze. Echo company yakikoze. Teri yo muntu yaziza mulambo gwa muwalo oyo kuleka company ya mutwala. Ate era kanchi bagambe na kino. Anti kati kankubulire, kankubulire kino anti cost ziba ku mukama wa muntu. Ya mutwala. Ya mutwala, teziba na ku company. Okitegeera? Kati kambabulire kino baganda bange. Ebizibu by'ebuwalabu byo tulina kwebereramu naffe ababiyandolinga tubiyandolinga tutya kuba ebiseera ebisinga gwojja kwagala osalewo nga bw'oyagala ogambe ndi anti kale omuwalabu wabaze wuyo bw'aba agenda kutema muteme naye olitomanyi kye muli mumutwe okitegedde omuntu agenda atema omuwalabu agwe mu bizibu naddala nga toli buwalabu soko kakasize ddala. Omuntu ono ali mu state ki? Nze ndabye banja bagamba omuwalabu agenda kunzita nga naye kati n'omwaka mulamba akyali mu nyumba eyo. Abawoza ndidde obutwa na kati tebumukutulanga. Osegera, ninga kwali kutya afunyemu ka lubuto ye n'atekawo embeera nti oluba mmaze. Osegera, mu mbeera bino gyebiri banji babatta, banji babawa obutwa. Naye bw'oba tonnakakasa, leka kukyeyisanga kyo. Olulimi rukchi kati wali waba wala mikwano jange oli yangamba Kayanja sigenda mupizi yakagenda ebwala boleko mwalabu yankoze sechironga neba senga tachirina ako na bukakafu ne lwokuba embera zobudde ne mmere jalia alabika yansobedera yanku bakalifo munga sigenda mupizi ocho natandiko kubera na kutte myezeji kubanga bwochete kamundi sigenda mperiod zera bwochigendo kwachi bwochigendo kubera osegera ne bamutwala mudwayo nayogera ne mama kati mama mutandike ntya kubanga mama atebwe namugamba nakizula ndindirubuto omusajjo ono ayina kubanga yanebakako ne muganze kanjogere ne baba baba ne njogera ne muga omuwala oyo nyamba omutwale mudwali bamukebere nga olubuto taluina nenga pizi tazirina ne twa mugamba lye mmere weisi bera munnomo gundi teyada muna alaba pizi ze okitegera so embera zonna ebweru tuzihandolinge kintu kikuru. Ekitali ekyo tugenda kuleetera bannyinaffe bizibu bingi nnyo olw'okuba gw'osazeewo nga bw'olowooza nga bw'oyagala nga tofumiitiriza kati olowooza bano okujja mu mawulire kampuni yali esudde gwa nagamba kampani yali kozi nange neebuuza lwaki kampani teyabikira famire mu budde ekyokubiri kampani lwaki we baagitwalira complain nayo teyagikolako. Osegera so mu mbeera ezo ne kampani nazo ziragamu ku bulaga jjavu nkugambye waliwo we twetaagira okukola ekyamangu nga sikulinda abaana abeetuga nze abagamba kino nali kyali kintuuseeko okwo nayina omuwala mu Omani mu 2016 omuwala mu Omani mu 2016 ng'avuddeko ku mutwe ng'atabuse Nemu advising omuwala ne mugamba omanyi beera unjogerezeganye nga yayagala byakudduka. Nenga nze mu mbeera ye gyali mu ndaba tajja kusobola ku survivinga jaddukidde. Kuba internet yagikozeseza wa mukama wali ku wifi. Bwana dduko buwanvu obunene nnyo sijja kuddamu kwogera naye. Ne mugamba yo kanjogere ne bakamawo bakuze ku office. Bwe baamuzza ku office ne beetonda awo ne bakola kini ba olwamuze wakanga ye kimuli mutwe kya kuvaawo bwe yatavaawo kine kimutuma ne kimugamba wetuge naye teekamu omugu nkutidde 2016 omuwala oyo odiyo zonna naziraga abantu ositegeera mulimu wetulina okugezesezaako ositegeera ono bwe baba kututte ku woofiisi wadde kiri tebakikoze naye bamugambyeko give another try nga tonnejjawo ebintu bino nga okugenda ebweru bwe kiri ekya process n'okusolovinga buli kimu
online cha process kuba oina communicating no lya communicating olutulabeli action by communication singa chali kisoboka nyonti company ya Uganda soboro kola bweti ne kujjayo singa tewali afa obabo nabonera bwe that's why gwe mwenyinyo ino kwebelera mu this is the reality buli kimucho nanga tebanna kusalirawo gwe bwotunulira embeera bwosalawo obulamu bwo buli okay Oshitegera, obulamu bwo buli okay. Decision hiyo na gy'oteeking, sobola okukukostinga oba okukuyamba. Omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuze kisa. Agulamuze kisa. Ne family nalabye akavubuka akatubambi. Ne wanuze kyensaba mu kino. Twagala wabeerewo compensation. Okuba company. Contract zino zikyuke. Wanabeerawo compensation. Abantu bajja kubeera mu n'okwanguyira ebizibu by'abannayuganda ebweru. Ekyokubiri, kampani ze Uganda tezina capacity yamba ku bantu bweru. Embassy zaffe zibeere n'amaanyi gakola ku bizibu by'abannayuganda. Okitegeera, kati kankubuulira ekyo kakalaamu. Kampani ne bw'ona agamba nti tekuyambye yo ekole ki? Nti gwe yantwala. Anti yes gwe wantwala. Okutwala yes wagenda. Ne ekizibu kize wana ebizibu bya Uganda tebisolovingibwa bantu ba bulijjo. Mbulira ye kyali kisolovingi do munti bakubye muntu tatawo najja kuyambe ku bakubye ogenda ku police lwaki ebizibu byebweru babikwasa company company wano nga company kyezi solovingi ebya wano wano omukozi bwaba afunidde ekizibu ku mulimu Polisi yeyingira mu nsonga ze. Anti bagamba nti kubira polisi. Lwaki muna Uganda bwafunira ekizibu ebweru alina kubira kampani ya Uganda. Ati nga oli muna Uganda yasobola kubira polisi. Wano inzo kuba mu America polisi n'ogikwasa. Tetulimbagana ya Kenya wano kubira ye Kenya. Gwe yantwala. Gwa sobola okumanya nti ogenda okuntwala process wantekera tekera da amagenda gange n'amadda. Nga katonda tasazeewo nti ndifiireyo. Teri yasobola kuteeka nzani nkugamba reality. Teri yajja kuteekera teekera ekiruwa. Calvin wabantu tabamanyi nti kyali ngenda okola kampuni nga ntegedde awaawo ensobola okubira poliisi n'ennyamba buli kimu tulina mu short kati. Waliwo wakukwata. Teriyo kampani. Ani nze mbabuulira. Teriyo kampani eyinza kukubira poliisi. Ng'osinzidde wano Uganda olagire poliisi ya Saudi ekyalina ekkola. Kati kyekyo kye nkugambye nti twetaaga polisi za mawanga gano ziyingire mu nsonga za leba nga wano Uganda bw'okuba omukozi ku mulimu polisi nejja lwaki ezeri tezijja anti tulina kunonya gavumenti zeri bwe ziba zo tezirina kapasite erabirira bakozi lwaki bali mu nsi zaabwe Oshigira, gwo muna Uganda naafira ku mulimu Filipino omuna Kenya ne watabaye muwalabu akwatibwa gwe ngoma nti government yoddamu jiwo omuntu wo. Oshigira, kubanga yo company ne company bakole kibana abantu bali mu business. Toyinza kukiriza omuntu ali mu business ato omuwene welfare y'abantu. Nti gwatwala, gwalabirira, gwakomyawo. Mujja kubaamu ebituli byazika zika bwati ekyo kikoleki. Kiyitewo toyinza kuddira bulamu bw'abantu n'obukwasa gavumenti zaaga amawanga bannayuganda gye bakola zibeere nga zirina kapasite emala okugonjola n'okugolola ettumba abantu baba banyigiriza ne embassy yaffe inoko kati embassy yaavuddeyo nze ndaba abannayuganda nga bamala obudde wano omuntu amutulugunyizza mu walabu ali bweru gwe n'omala obudde ku intaneti okomerera ali e Uganda tannamukuba ku luyi Furuma nyumba ya bosi wo boboli kadama boboli wasechuliko furuma jokolera genda ku street za Saudi oba makago we kalakasi zeyo lwache chiso chembuzi chirekerera abaze ni kitunuliro chirekerere yase Dabayo ekiso chembuzi chirekerere yase ni kitunuliro busungu bwabaga omuwala bulwacha ayina nga yatulugunyiza mwanyina fe ne tudda kuba na Uganda ayogera ne bana abantu limiro bategeera dabayo ka pressure kati nze nkubulira naba ina makampani wano banji nga no luwala butalumanyi naye omuntu asero kuba pressure wano Uganda wano andi nkubulira pressure ali net bule waneno na ngamba nti waliwo muwala obagwe bakubira baba mukubira ku internet waliwo muwala gwe bakubanga bamukuba na ateka yo ka clipa ku Twitter gundi yeri ne ne baba is it
immigration yed never ne muwandike ne njagalo tuwe kuchi ku feedback yeyo omwana yani amanya biki biki tusolo muyamba kati dabayo government ezisolo vinze bizibu yebwero manyibwe zikola omuna Uganda abona abona ebwero ne tukwata ambassador wana tumuka gamba omuwala bona akole kya inokola bizibu tubata biweddewo kati yes kati kakalaamu bwemba nkutegwe era kiba kikomye wano no mwala bwo mulala ja kutulugunya kubanga yitakwatiddwako teri iyo muntu wabulijja asobola kusolovinga bizibu polisi ye ino biyingiramu nze njagala omuna Uganda abona abonere bweru tukwata ambassador ambassador we Saudi taliwo wano tumukwate tumukube mukomera nti binonga biterezebwa bana Uganda bona bayike ku embassy teri iwo wano embassy ye Saudi Arabia abantu baffe baberenga batulugunyizibwa ebweru nga bo balya butaala wano embassy ekolawo ki bantu bagenda awo babagambe nti abaana baffe batulugunyizibwa nonono tetumulaba embassy enaddamu okuoperatinga nga tumaze okusolovinga bino ebizibu ne bwogenda ku kampani yejja kugamba nze nakola imero kubanga abantu e Saudi gye bali nabo nga banene nga bw'olaba wano nti waliwo ebikomerwa by'otasobola kuyingiramu ye omuntu wa bulijjo akiyingiremu atya lwaki tokwata ambasada n'omukuba mukomera n'omugamba kyekyassa omwana n'omuntu w'eripooti okigedde yes kubanga waliwo ebintu ebisukka ku bantu nze bambulokinga emirundi emekanga ngenda ku embasa ya Saudi Arabia wano kwekalakasi zaawo kublokinga ku WhatsApp abambulokinga munyine nga polisi enkuba ekikono okigedde nga njagala mbuuza ambasada gw'oli mu nsi yaffe twakubonyabonyako lwaki bino byonna bikolwa n'obutambi ne bufuluma ono muwalabu lwaki tokola kole mu ministry ya defense ewamwe ono muwalabu temumumanyi embassy ye Saudi Arabia eri wano mu Uganda yegaba visa ezo ne basaponsa baze bamanyi singa pressure yonna ogizaayo ku embassy nti buli abona abona ewaffe eri ambassador ya answeringa wano cause embassy lwaki etuwa visa n'okusasula ne bagisasula naye ng'omwana bw'aba abona abonera ebweru embassy tekiyingiramu eranze sicha advising na family zigenda ku company awangu na walaba nze nkubulira awangu ku embassy ya Saudi ono sponsor mumumanyi gwe sebo oli muno olya mukyere oli muno weyagala bweyagazi mu Uganda twali tukubyeko omwana wange lwaki bamukubye oluye Saudi lwaki bamukubye oluye Bahrain visa yaita wano tugambire kuono siva wano kubaba mumanyi siva wano nze bambulokin nasoka kusimbawo makanda nimbagamba wano sivawo paka ngende tebagikolako okitegeera mulimu abantu abatagambwako kale embassy kekole cause embassy communicatingira president ke president yeye nyini kakole communication osigale ngoli watumba omwana atuuka atya ku seryo mbu omuwalabu yagano kuddamu simu zaffe muwalabu esimu yazijjako makampani gawano begogera tulabe bwana jjako ne ya government ye solution ye nyangu kunyiga government kunyiga government izerambalaba mudeno muderi simba makanda ku embassy bagambe omwana wange visa yajija wano waliwe taita ku embassy yajija wano singa namba ama company nabo bakugenda ku embassy ne bagumba ntibanango mwarabu atulugunya omwana ne tumuweleza email za ganya fete tusobola kugenda yo Saudi Arabia mutu yambye mutyanga mwembase osigera singa bizibu byagwawo abana ne baffe mirambo ne jidda ngembase ambasada cha ina wana mu Uganda singa government ya aminyo ya ambasada baba ba mukutedde mpale ngali munda hatu ayogera abana baffe bafachi negwe omuna afa okubiri nafa ondo ne tutumuna no bujulizi ndi yatidwa ngambasada cha ali mu office ye aba bwaga ba visa bwe bateri kale kulakutana nensi yange Uganda njawala okusasirako mwenda mwenna abafunye ebizibu abafamili abafiriro abali bafiridwaka ababwe mu mbeera bwetyo abali bayitseeko mu bulumi obw'okunona emirambo ku airport nga temumanyi ki kituufu kyaliwo n'okutuuka okufiira omuntu waabwe twagala basasirako ne mmeja abagenze mukama ajongere giwumiza emirembe kulakutana nensi yange Uganda atakumira mpera abankuumire